ze sente olulwana no twali tulutegese nga abawagizi twagala mutusondere ku sente. Of course nze sijja kujjanga mukonko na buli muntu omulyango okunnyamba, nina okukozesa ekyo kye nnina. Era ffe ab'ebitone tukozesa kitone okutereza obulamu bwaffe. Ky'ova olaba oluvannyuma lw'ebitone okuggalwa, abantu tuli baavu, tubonaabona, tetulina kyakulya, tewali kitambula mu maaso. So omuzeeyi ono era kati mbadde njagala ntebe majoko n'omuleete pulezidenti, mbadde njagala abeerewo nga bba omu Sudaani ono. Era yo excellence, ku lw'ensonga eno nsaba oggulewo ekantwe majoko mulite ojoberewo, kubanga yo excellence saabalwanyi, tobeerangako ku lulwana luno. Ate olulwana lwa majoko lwe lulwana lw'enjagala okusembyayo kickboxing, kubanga njagala kusiibula bazibawagizi. Abawagizi njagala mumanye, njagala kubasiibula mu muzannyo ogwa kickboxing. Era olulwana lw'enjagala okubasiibula nalwo lwe lulwana lwa James Majoko. James Majoko muleeta nga bamaze okuta e country. Singa abadde ekyalwana fightinga kikumi, nandigambe James Majoko kamulwanire mu kisenge. Naye sisobola kumulwanira mu kisenge nga lwe lulwana olusembayo olugenda okulwagirwa abawagizi. So olw'okuba nga lwe lulwana olusembayo mu kickboxing, njagala nduzannye nga ensi n'ensi erulaba. Kyekino ekiseera atandika okuleeta bachampions abato. Era kyekino ekiseera kye mbagamba nga ennaku z'omwezi 26 mujje mulabe abalwanyi. Ono kumadde njagala muleetenga mukyala ku Valentine, kubanga olwo nkimanye nti ono majobu, kubanga Sudaani tukimanyi wano nti tugikuba. Ate n'abasudaani bano bangamba bakoze bajojeza akajojiji bannayuganda. Era bwe nagenda e Sudaani omanyi olulwana luno abantu balumanya nti lwali lwa charity. Olulwana lwa charity you only win by knockout. Bw'oba tokubye knockout eba tewali wiina. Era ne mululwana lwe tugenda okulwana wano olwabiri mu omukaaga, the only winner is supposed to knock out. Omuwanguzi ayina kukuba knockout. Bw'oba temulwanye knockout mwenda muba bazanyi balungi, naye omuwanguzi ekyegeeza nti omuntu gwebakubye knockout aba alemereddwa. Ky'ova olaba nti mu charity mwenna muba bazanyi okujjako oli nga alemereddwa. Kati Majoko njagala nyongere okukola training, ekyalo oli obuugiswanya bulungi, bbala muyandeetera mukene. Ekyo ekyali ekirungi naye era takyakola bulungi nnyo, kubanga era ndowooza singa saalya kuwera Majoko yandibadde kati ku Instagram onaagamba nti he knocked out Gulula. So the fight, I want to make it the real fight when I organize Majoko James here at any time. Ladies and gentlemen, Gulula Moses of Uganda, as usual. Mwene mutia mjie baliko unoku railo tuwa demu press conference. Elanga jangalo kufayo kutegeza ekwanga. Of course, abantu wakati basubiza James Majoko okube langa mkut muleta wano enakuzo mwezi abili mumukaga. Na ye, tuasa zeonga timu James Majoko tumulete nga muzea mazo kutukula. Tukiriza ati government wenebe mazo kukula mwezi wa Januari tugenda kuba tukola enteeka teeka. Olugerera lw'olulwana luno lwali lwa kufunoonya sente zigenda kuyamba kukulaakulanya ettaka lya Gulula Talent Foundation. N'olw'ensonga eyo ttiimu yaŋŋamba bwe tuba twagala okunoonya sente tusooke tulindeko gavumenti emale okuopeninga te tulyoke tunoonye sente ezigenda okuyamba okukulaakulanya ettaka lya foundation. However, abalwanyi bano tubadde nabo abasinga mu kampu ne tusobole tubagamba no, ffe katugende maaso okutegeka olulwana. Wadde Gulula Moses agenda kubanga abasinga Majoko abalwanyi abala babaddewo nga bangi, kyova nti ero tutongozza olulwana lwa Gilbert balondemu n'omusajja we okuva Embale Timo Hitman nga ye main fight gye tuteeseteese. Main fight egenda okuddako egenda kubeera between Ngabo ne Lamek. Main fight endala egenda okuddako egenda kubeera wakati wa Alex Chito ne Rubega Muhammadi.
era tulinawo ne main fight ey'abakyala zinyono fight ziriko ebirabo n'ebirala bisajja era kyetusaba nti bannayuganda abataasobole kubeera nga bajja ku lwana luno olw'okubeera nga tulina okugenderera amateeka ga SOPs twataddewo system omuntu gy'ogenda mu ssimu yo n'ogenda ku mobile money yo n'onyiga *210*11*4#. Eyo nno bw'ogiteekamu ejja kusaba mobile pin otuweerezayo siringi 10. Tulowooza siringi 10 olw'ogenda okutuweereza lugenda kutuyamba nnyo eno mu foundation. Ogenda kubanga omaze okugula ettaffaali erigenda okuzimba talent foundation eno. Twagala okuzimba ebisulo, twagala okulima, tuli mu kweteekateeka tusobole okubeera nga tweteekateekera abaana banagenda okutuleetera emidaali. We want to thank everyone. We want to thank the fighters who are here today. Today, we are here to have a press conference to show the national on 26th of December. We are having a fight as it was before. However, before, Gola Moses was supposed to bring James Majoke here in Uganda for another challenge because we did a challenge fight in Southern Sudan, of which I got money and I bought in the bets. We're still going to fundraise more money. Still, this fight is for fundraising. But now we are presenting the fighters. This, some of these fighters who have been in the camp for 60 days training. So we don't want to stop because Majoke has become a joking subject. We want these fighters to fight because as you have seen today, we have shown their opponents. And we have more fighters who are going to participate on that day. So allow us to present to you the Gorilla Talent Foundation to show you the upcoming Gorilla, to show you the, what we have been doing all this time of COVID-19. We still want your funds. We still want your support. If you can't come to this event, please go to your file at any network. You go in your mobile pin. Your mobile can send us 1,000. We believe that 1,000 can do a lot to build, to construct, to... Because these guys, they need some money to take care of their lives and their family. Go to your phone, put in *210*11*4#. You receive a message saying, thank you for supporting Gorilla Talent Foundation. Please, it will ask for your mobile pin. If you put it on, it will deduct 1,000 shillings from your mobile money. We believe that 1,000 can do a lot. It can change the foundation. And we call upon our fans to come and support us. James Majoke, we want to organize this fight when they are, the country is COVID-free. They say like that. Yes. It is COVID-free open. Because right now, we cannot... Elanga mulaba Mayweather, we yaleta Mayweather. Onaye muzimbye process by process. Ate chela nange singa tata wange yampo mukiso okutandika nga mutabani wange. Singa nali wala. Nayo lwatandika muze nali okatandika okunchojanya. Nali okaga mfocho kuletera embizi amalagala. Oli mukubya ku traininga. Kwegamba yanchijonya buchujonya. Nefuku omulabe. Nali okagamba kati omwana akera kuduka. Emmere yali kati emmere yali nyingi. Kati omwana namugambye gwenja lotandike kati obuji. Tachanywa kakopo. Atandise kano kajaga akebikopo ebisatu. Kajaga akebikopo ebisatu kanywa. Kati njaga latandikwe okubanga anywa. Olwaki nti kye kino ekiseera. Abazadde tuteeka abaana mu talents. Kati ate era kye ndowooza nti omulwanyi asobola okuleeta omwana we mu kulwana. Kubanga aba asikidde okulwana okwo. So mutabani wange ajja kukola nnyo kubanga kitaawe olwedde nkoze platform. Tuyinawo n'abaana bangi nnyo kuba ne gwagenda okuzanya naye mutabani wa mulwanyi. Twagala okulaba nga tuteekawo abaana abato. Kubanga wano wabadde oyogera nga ku kickboxing bagamba Gorilla. Naye kati twagala boogere ku kickboxing nga boogera ku bachampion abato. Nga boogera ku musajja kati twaleese omusajja omulimi wa gundi wa malewa. Agambye nti omusoga agenda kumuzinisa akadodi. Situwita akatulabe giribo omwana omusoga. Anasala akadodi
Over Omana Kato Wembali Yadankan, Omanu Doctor Wembali Yadankan, Nato no Yazida Kadodi. So, Chetwagala Kato Kurabo, who promoting Aba Champion, Abato. Basuroko Veda, Nabatu Aromosan Yogulum Mas. No reason, I'm asking for the support. Kubanga was safely support. Njapule Medinwa, we sang it, whenever you go to us. Teba Pasanze.